Nera olwalero nkomyewo ku mukulu gwaffe ogwa Edmask. Edmask waliwo ngenda kwogera ku bintu ebyo bitulaba nti kiki ekiyinza okubeerawo singa oluzinze obanga ofiiriddwa oba ogobeddwa ku mulimu. Kiki kiwantute ng'ekintu ekikulu kiwandibadde osobola okuba nti okutunuulira nga ggwe ng'omuntu afiiriddwa oba aluzinze omulimu. Ku bimu kyensinga okulowooza baganda bange nti gwe ng'omuntu olina okweteekateeka, your mindset, set your mindset, lowooza ku kiki ky'oyagala okukola, kiki ky'obadde okola kibadde kikuyamba kitya, era singa oba okozesezza amagezi g'obadde wag'ekyo ekintu ky'obadde okola gayinza okukuyamba ogenda mu maaso, oba mindset yo ntuulira mu mbeera nti wandyagadde okulaba nti weeteekateeka okuba nti omanyidde okuba nti olinaku ofuluma wabweru ogenda okukola, naye kati omulimu guweddewo, kyekiddako. Muganda wange mwannyinaze olina okumanya nti ensi nfunda ate ensi nnene, gwe nga bw'ogirowooza si bwe yandibadde. Okubanga olaba nti ensi ntono nnyo bw'etyo okubanga oli ku mulimu gwesibiddeko ogwo, nejjukira nti ensi egaziwa, otandika okulowooza, set your mindset in a situation where you don't have a job. Olabe ntambudde ntya, omanye mba sina mulimu, nyakubeera ntya. Ekyokubiri ky'oyinza okulowooza, buulira ku famire yo, kuba bayinza okuba badde bakusubiramu ebintu bingi, okugeza kubanga gubadde owa school fees, gubadde olabira maama wo, gubadde olabira sister wo. Jjukira nti tukomye ku namba 2 era nkomyewo okutegeeza nti ekyokusatu gwe ng'omuntu olina okuba nti bw'oba wadde olina amabanja, tuukira banki yo bakubira essimu babuulire embeera gy'okola ki, embeera gy'oyitamu, olw'ensonga nti beetaaga okumanya engeri gy'obadde oyingizaamu, engeri gy'obadde ofulumyamu kati okyalina mulimu. So obenga ate tobeera nti oliyanga alemedde okusasula nti sente oziyina naye ng'ate teziriiwo. So kikulu nnyo okulaba nti ekintu ekyo kikulu nnyo okuba nti okigendererako, okuba nti banka yo ogimanyisa, okuba nti togenda ate kubanga ofuna ebizibu ne banki yo. Mpozi n'ekintu ekirala abantu kyebasinga obutatunulira nnyo. For example, this would be, try to ask yourself, what do I want? Know that I don't have a job. Sina mulimu kati. Kiki njagala okubeera? Kiki njagala okukyusaamu mu bulamu bwange? Embeera tekyalinga bw'ebadde. So what next? So bw'omala okwetunuulira, kikuwa embeera gy'olina okuba nga otambuliramu okusobola okuba nga weegayidinga gwe ng'omuntu. Era bw'omala okwebuuza ebintu ebyo, then you have to make, like you try to make a drawing board, get a pen paper, try to sketch out the way you want you to be yourself in the near future or the now. Kati njagala kubeera ki? James drawing board, da ku lupapula olupya wandiika kiki oyagala okukola. Think about things, you can do anything. You can do anything. Tunuulira mu bintu by'obadde okola, your skills, your capabilities, abilities, and so many and so forth. Then oyinza okutunuulira nti ku bimu omuntu by'ayinza okuba ng'akola, tunuulira resume yo. What's my resume? CV, what you call a CV. How does my CV look like? Njongeremu kiki kye nnina okwongeramu, kiki ekiri ku market. Abagaba emirimu olwaleero batunuulira ki? Nasaba omulimu nawaayo ki? Do I still have the same capabilities? Have I improved my capabilities? What good is in me that my recruiter has to take on? So kikulu nnyo okutunuulira mu mbeera eyo, mpozi n'okujjukiza nti olina okuba nga resume eyo oba resume oba CV
ojja updating otya. You must have got a new course, you must have got a new certificate, you must have obtained the new skills that you need to put in your resume. Then try to look at the new like websites. Try to look at LinkedIn. There are so many websites you can attach yourself. Look into them. Try to connect with your fellows, your network. Abantu bakozeko nabo emirimu babagina. Talk to them, call them, tell them that you don't have a job. Some people shy off telling their colleagues that they don't have a job. Don't be part of them. Try to tell your friends, your colleagues, tell them about you not having a job. Bagamenti sina mulimo. Because when you shy away, then it means they will always come back to you. They always call you for weddings. They will call you for contribution for burials. They will ask you for transport. They always come to visit you, and like you, if you've been spending on them, they'll keep on waiting for that expenditure on you. Tell them I don't have a job, so they can also help you. Baso kuyamba okuba nti oyita mu bulamu bwo okuba tolina mulimo. Then they can also connect you to the new job. Then ekirala ky'oyinza okumanya nti then you customize your profile. Customize your profile by making a new like you can improve your picture. You improve your CV. Then you can also look at try to apply for the job. But then when you go to LinkedIn, my dear friend, my sister, my uncle, my dad, make sure tosaba buli mulimo gwonna guliko guno nedda. Olina okumanya ki ky'osobola. Because when somebody sees you, asabe guno, asabe guli, you might not have all the skills, or you might be having the skills, but you need to have your personal interest. Kiki ensobola, kiki ensobola okutunda eri my network. So do that. Apply for the job. In applying the job, then you also need to make a schedule. Make a schedule. At the moment, meanwhile that I don't have a job. Ekintu kikulu nnyo, sina mulimo ngenda kutambula ntya. So bw'omala okukimanya n'okola schedule, actually this schedule would be, for example, nja kulaga my schedule would be nti mbadde ntambula nengenda McDonald's n'endya burger. I would be going to Five Stony Villas n'ennyayo ka chai. So this time round, you need to make sure that you downsize your expenditure. Tokyayingiza, but you need to spend. So kyekikuba kigamba nti bw'oba olina like a jar, make your fruits, then your juice. You can have your kettle, boil your tea. What should you be spending when you don't know when you'll be able to get to earn more money? So then those anti, you need also to schedule your day. Umanye nti kumakya nkeera nenzukuka oba tumanyidde kulongosa nyumba kumakya. This time around do it. Manya nti olina okuzuukuka as usual nga badde ozuukuka. As usual nga badde ozuukuka osobola okuba nti tobeeranga somebody was given up on life. Ndikubanga nonywa kakyayiko, ndikubanga you just taking your breakfast. Tundia ku bintu, read new books, write notes, make sketches. You can call a few friends if you can. You can visit, you can talk to a few friends and see what new things they bring to you. Even having time for your family, kintu kikulu nnyo. During that time, maybe what tukikola luli, but you also need to plan it so that you don't go into depression. Because you might find yourself going into depression, and you might be thinking, to run for the job. This time around you at home, olina okuba nti ofuna obudde okuyamba okuba nti oshedolinga okuba nga tobeera
olya wujja osanga weesanze ng'osigadde mu buli nga weebase all the time. And in your scheduling your time ku bintu ebimu era byonna okumanya, try volunteering mu abantu abala bayamba, because you need to make your body busy. You need to make your body busy. You need to make your brain busy. Try to volunteer and make sure within some companies, when you volunteer, sometimes you find yourself, you might volunteer like for 2 or 3 months, could be a week, and then like they pick up your skills, like they would see some good skills in you, and then those good skills, they would be the skills that them or the company that they are looking for from a person who has come as a volunteer. And at the end of the day, you might get a job. So try to volunteer. Many people have gotten jobs through volunteering. So don't miss volunteering if you lost your job. Make sure you volunteer. You might like it, you might not like it, because it could be a bit costly for you. But for the meantime, try it. You'll tell me next time. Then you need to speak positive to yourself. Be positive to yourself. People will say, no, I can't get that job. Who told you can't get that job? How has other people gotten that job? Be yourself. The power of the tongue is something very important. Olulimi lutonzi. Ne Bible ekyogera olulimi lutonzi. Make sure you speak positive to your ears. Akamwa ako koogere ebyo ebikuyamba ebikugasa mu bulamu bwo. Don't be negative. And I tell you to work for you. Then you also need to exercise. Exercise yourself. Bwezi obanga wetodduka, try to run, try to do some jogging. You can even sit at home, sleep on the mat, do some exercise. Because sometimes some jobs are too taxing. You've been moving too much. This time you're just stationed in your house. You have nothing to do. So on a daily note, make sure you wake up as normal as you've been waking up. You need to research companies. Your computer or your laptop. Try to research what companies are recruiting. Take new courses, small short courses to build on your capacity. It is very important that if you lost a job, by the time you get another job, at least there's a skill you've added on your resume. Try to make sure you have that. Then projects you've handled. Also very important. Look at the projects you can handle and then bring into play. And then also, as a volunteer, you need to have the skills and see how best you can move on. Thank you so much, brothers and sisters, friends and colleagues. Don't forget to listen to Edmark